Ahabwe yeyongera Fernando za tugenda. Fena tugenda kwegamba tewali awali awalungi amazi kayingida mayumba amazi kayingide enimiro laba enimiro zona zigenze nze laba eliyange ligenze wali waguru emiti mbade zimbye emiti laba neliyuwa wano gona kwa mazi gona liyuwa wano katili kuplaninga ligenda kiro ate olwaleero tetumanyi linagenda wani kata abantu abasinga tebali kusula mu nyumba tiyambye nti kati tuli mu kaseera nga amasomero maagale abantu ababundabunda kati bali mu masomero kati ngeve wange wano mukombolole neye Bududa neye Bukibiino bajja kugenda mu masomero nga Bududa Primary ne na Maitu Primary School wetwogerera enjatika nyingi enjatika ezo enkuba bwe yeyongera kyemmanyi abantu abasinga nga bwe tubagambye baveeyo tusaba nti obulamu buleme kugenderamu naye tulabye amayumba agakyaliwo mu bifo ebyo bye tulambudde